olina okwezuula. Teri kintu ky'osobola kukola nga teweezudde. Alani bw'otazuula amaanyi g'olina na busobozi bw'olina tolina ky'osobola kukola. Bw'oteezuula ogenda kuba weetya n'ebyosobola obitya. Kulaba abantu bagamba bizibu. Buli kimu kizibu teri kintu kyangu. Ne wano mu Kampala bizinesi z'abaana zigwa tezigwa. Nazo nzibu okulwaninga. Naye bweweezuula n'otegeera amaanyi g'olina n'obusobozi bw'olina ogenda kukola ekintu ekiri mu maanyi go ne mu busobozi bwo. Nze nina ebintu byendaba ninga bye sibisobola. Naye abantu bayingira mu bintu just nga akoppa. Gundi yakoze kino katukikozeka kyegera olaba abantu abatanze business na akoppa. Bagenda kugamba business nzibu kubanga era si yo bweba yo si nzibu. Bweba yo ngo ogirinamu obumalirivu n'obusobozi. Tegena kuba nzibu. Eba nzibu nga byokola tobitegeera. So most important thing, if you can wezuule, zuula ani oliani, olina busobozi ki, olina maanyi ki. Buli kintu alani bweweezuula ebintu byanguwa. Weezuula ebintu byanguwa. Nze neezuula. Tuba kyekugamba kizibu nnyo okwezuula ng'ogoberera n'amadiini g'abazungu. You can never discover who you are. Nga ne Katonda gw'osinza si wa bajjajjaawo. Omwana omuwala nze amagezi ge muwanga gakubulire galina okukola. Kola ssente. Kola ssente. Alani teriyo kintu kigenda kuwa muntu ssanyu nga kuba na ssente ze. Teriyo. Bino by'abasajja. Oba olina obutiti, oba olina ebigogwa that stuff. Ebigogwa. Oba olina ebigogwa. It doesn't matter. Omwana ngenda mugamba ekintu eki. Mwana wange kola ssente. Obe nazo nga zizo. Basiraamu bannange, Tammy's Fashion Hub ebaletedde engoye ennungi ez'omulembe nga za kisiraamu omuli jilbab, habaya, casual dresses, gym wear, office dresses, sako ne veils mu kala n'ebika eby'enjawulo okuli cotton veils, chiffon veils, Turkish ne silk veils. Tammy's Fashion Hub yasazeewo n'okutuusa engoye z'abaana abateezi abasiraamu mu sayizi n'ebika byonna era nga bw'ogula tuzikutuusako wonna w'oli mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga. Okumanya ebisingawo tusangibwa ku Equatorial Mall edduuka namba 3 oba otukubire ku noti 787, noti 57, 565 ne noti 756 255 553 ye Tammy's Fashion Hub abakutuusako engoye z'abasiraamu ez'omulembe. Views expressed in the following conversation do not represent the views of this channel. Kale, Cruise Exclusive, kwetuli Allen Cruise gemanya bane nyongero banirizaako nyongero babuzaako. Muli mutya bannange kansubire muli bulungi nnyo naffe tuli wano mu ggwanga Uganda. Ndine Omumbejja omukyala asinga okulabika obulungi mu kibuga Kampala. Ye mukyala asinga obuyonjo, mukyala muyonjo nnyo okuva wali mu Smart House mu kibuga ekimanyiddwa nga Milton Keynes nga kiri mu ggwanga erya Bungereza. Ndi Omumbejja Jojo K. Taylor. Tugenda kuba tunyumyamuko yakomyewo tusinzira mu clinic ye Bantu Aesthetics. Kigambo kyasooka ne kyetusumbuwa ne lazima tujja kgenda tutereeza mpola mpola wano Forest Mall anti mubiraba wano n'ennamba z'essimu byebyo. So oyinza okubanga gwandyagadde okujja wano embeera ebeerenga ate ekyuka. Tuli proudly paid banaffe aba Bantu Aesthetics olwaleero ba first sponsor. Tutambula nabo era tugenda kuba tukubuulira biki bye baleese ebipya ku katale. Ate twegattibwa ku bannaffe abakasirye breeders we Mityana abakugu mu kusomesa abalimi n'abalunzi abaagala okulunda ente. Musajja wange Mr. Kasirye akoze omulimu mulungi nnyo we Mityana okusomesa abalimi naddala abaagala okulunda ente breeds ennungi. Ate kogasse bannaffe abawamato estate management abakusololeza ennyumba zo bw'oba olina apangisa abakulumya omutwe kwata ennyumba zo zonna ozikwasa abawamato ebisigadde gwe balekere. Ate bo advantage nakunyumiza nti kye balina ennyumba bwe ziba ng'ozirina
oba zikola milioni 8 omwezi oba zikola milioni 10 bo basobola okwata sente ezo bazikuwa omwaka mulamba benyumba nozibalekera bo ne basolooza so balina okufa n'omupangisa so bakubireko enamba zaabwe ziba ku screen sobola okubanga ate ekintu kigendera ddala mu maaso malidadi sana nga bategeezezza bannaffe aba Bantu Aesthetics mujjukira ekintu kino tutandise nakyo eddagala ly'amannyo tutandise nakyo kino ekintu okukizimba okukituusa wano and Avienne temumwerabira Avienne natural herbal toothpaste eddagala ly'amannyo lyokka erikola neddagala siryo nteekawo kobambi n'obujulizi lyokka erikola bala bali ku byabwe nze jojo nakozesako lino eddagala actually mama wange nagenza omusanga ng'akantu ke nnamuwa mu 2023 akyakanyega anti namugamba teekako ngampeke ya mukyere naye bambi okoze brand ennungi jojo babale kusiima so eddagala ly'amannyo lino buli muntu alina ebizibu n'amannyo lyeyunire amannyo gavaamu omusaayi mannyo ganyenyeera galimu ambu olina amabwa mu kamwa toothache kamwa kawunya olina ofuna eddagala lino nja kukulaga mukyala wange naŋŋamba atumye eddagala lya jojo era akosa nnyo products zo ye zaayagala zokka nungi nungi jojo zo zisinga mu Kampala si mu Kampala wokka kale kasooke tuwambe Kampala ye ne London twawamba London tujja tuyoka tuli wano mwana je London jagamba lesinga e London ne for now tuli wano tuli wano so Avienne natural and herbal toothpaste toothpaste mulungi ne Francis bambi ojja kumpeerayo ko Franco nyamuwa Franco musajja wange amannyo gamutawanya nyagala ekizibu ky'amannyo mu Uganda tukigobe tube na bizibu birala nga sobola kuba na bizibu n'amannyo tube nga abantu waliwo yangamba nanga gwe nasanze ka jojo nga kalina obunnyo obweru I know nemugamba ekizibu ky'amannyo tulina kale tugenda kuba n'ebizibu ebirala naye tugenda kuba na bizibu by'amannyo obirabye nnyo Uganda asagala mukyena kulaba na kizibu ky'amannyo nyagala obe n'ebizibu ebirala tolina amafuta ga mmotoka biki naye nga tolina bizibu by'amannyo it's not fair so wetuli bulungi nnyo but Avienne ne kasabbuuni kano turmeric neem soap ono tamanyi mbalabe bwoba olina omwana kavubuka n'abantu abakulu ng'embalabe zikutawanya skin rush ate no sabbuuni omanyi products zange ziri nakyo turmeric neem soap turmeric addabiza bulungi olususu ate neem ajjanjaba so combination mpitirivu mulungi nnyo bamunaba maaso maso bwoba olina ssente omunaba omubiri gwonna bwoba olina ssente abatalina ssente bamunaba maaso bukka n'akekkereza why not wow kalungi mpitirivu kasabuni kayitirivu wow then tulina ne Avienne 2-in-1 natural deodorant kante bakagula mpozi tukaleke balage bulazi kano natural deodorant kati eno dio temanyi lusu njoka video yange yagwenga viral benagamba nti abantu bawunya ne bayomba ninga ne mbatabulira dio ate kati basanyufu bazibu nekyo wawaayiriza ate nawaayiriza biki eno temanyi lusu ne bwoba osambye mupiira omusana gwase ne gwekamula ne weba empologoma yeekugubye tosobola kuwunya bwokekuba ennaku ezi 3 nga tonaaba kano sima batagala kunaaba nabakoledde ako wategera utende banaga tebagala naaba tebagala kunaaba mba ndaba ku gundi nga bayomba nti gundi tonaaba tebagala kunaaba mbalaba nga bayomba gwe tonaaba ngo owunya mpulya nnyo nga beevuma n'abayimbi pira nga beevuma owunya okola biki nengamba nina bakolera akantu okunaaba kizibu kati teeko so kalungi nnyo kano kaddeyo nako kalibu kalungi nnyo ate it's a cream it's natural terimu chemicals n'omwana omuto kati waliwo abaana abato 7 8 9 batandika okuvubuka ennaku zino nga bato ka cream it's a deodorant cream is safe for them to use kalungi nnyo nkagala omwana emyaka 5 nsobola kamusiiga ate tana abaata ne kavubuka oyo mwana chukula no ngamba kakasolo no just kumusiiga busiizi it's maybe 8 and above ne tana abakyali muto okay kavubuka tandika okumuna so enamba yeno wano enamba ekola deliveries mu Uganda yonna bwoba oyagala package bweti kano kameka 10 kano 5 15 kakitegeeza naaba osenya
Dio. N'ekiziga ky'okwesiga nkirina. Kati ofulume ennyumba ng'oli ki? Complete. Muzuri. Ekyo Jojo kyekikwawudde ku bantu. Ki? By the way, Jojo ebikwagaza abantu n'ebikukyaya abantu. Ebikukyaya abantu kwogera mazima. Nga bafuula b'eddembe. Jojo yogera nnyo amazima ate ne galuma. Simanyi kulimba nti. Simanyi kulimba. Mami Taylor ali ata? Yali mulungi, namulekedde abaana. Ale asomba school run, abatwala abasa. Twala mupiira. Ne go wanga dota n'omuzungu. Ana Jojo Jojo nakyaza wano abaana. Kyaziza kuwana abaana. Bana bangamba abazungu tebabereka nabo. Ne Jojo wangadde n'omuzungu wo. Ate alabika bulungi. Mami Taylor mwambala bu short. Akoleko aliko okugulu. Aliko okugulu okulaba. Okugulu bakazi bakulaba nze ndaba kuli nnomo. Ko okugulu. Nga musambi wa mpira kuli gumite. Kala wadde ngamba ti tuwangadde. Ya bulijjo relationships. Naye kati it comes down to the person. Yeah, it comes. Amanyi kati obuzibu bwe buva. Abantu ba generalizing. Kati muno mu Uganda bw'odde kyuko omusajja n'akuyisa bubi bona abasajja babi. That's what I'm saying. Genda okubendula abazungu babi gwe datinga omu. Kyokka bona babi. Abola bafumbitwa abazungu bali happy bangi nnyo. Actually, they are more happier people than bana bakaba. Niyo manyi bakana akantu kana kale kana wakati kanyenye kule. Kaba kamu ne kakulekanira kino ndowooza nti buli obuntu 10 ebweru. Abana bali mu happy marriages bangi nnyo bakyala abazungu bali happy bangi be basinga obungi. Bana batukabirira abo babisirani. Genda alime ebijja biki. Let me tell you bofuna ebizibu bibyo. Genda olime ebijja kebira ku bajjajjaabo. Genda weyo mukisa. Balime ebijja. Balime ebijja. Onto balima ku bijja bya kati zina komyonge na kulima ku bijja. Ofuna ku bijja. Jojo balime ebijja. Nze juka ndi wa bujjajja. Nze ndi wa bujjajja. Nze ndi wa buwangwa nze bano bakatonda be baleeta bano ababazungu sibalimu. Tabalimu. Nze ndi kaddulubaale. Jojo wesudia bannange oyagala otiisa. Jojo otiisa. Bakatonda babazungu sibalimu. Nababuuka ddanga nina emyaka 10. Jojo ngino okutwalako omusumba wange. Ng'omusumba mwagaza ki? Abo basiimuuka. Bani? Abo abantu abakkirizamu ebyo bintu basiimuuka. Tulina kukkiriza mu buwango bwaffe mu bwajjajja. Abazungu bakatonda tubabalekere. Twesiba ku bintu bitali byaffe. Kyovula banze nina empewo zange, emikisa gyange gitambula. Kale byani abikuyigiriza. Tebabinjigiriza nze kuva Manange Jojo genda eri. Sikulimba. Olaba nze ne muzeyi magala twakwatagana tutya. Kuba tulina enzikiriza yeemu. Kwati manyi nawe okimanyi Alani naawe. Nze bulijjo manyi oyogeza bweyogeza. Sayogeza bweyogeza nze ndi wa bujjajja. Nze mbakatonda bazungu nze oyo brainwash. Awo nabuuka. Kati wategeera otya nti bajjajja bakola? Bakola anti katola katugotegeera nti bano bakatonda babazungu bakola. Njawulo eriwa. Tusaba. Nange nsamira. Ne batuwa. Nange neyofuna. Gwolabye sirina. Omanyi nakyaza omwana South Korea. Mukwano gwange Puzzle Talk Show. Skyler. Nangamba bwogenda ku Bulaaya. Funa kyokkiririzaamu nga ggwe. Sina ku Bulaaya mu nsi. Bano bakatonda singa abazungu bali tebazze mu zino ensi tewali badde na ddiini yammwe. Obujjajja bwamwe abazungu bajjano ne bakwata bajjajja baffe abasirusiru ne bawamba tuutu ne babasiruwaza. Gwe lowoozamu singa abazungu tebajja singa twali tulina ki? Twali tulina balubaale baffe. Ne abaana musomyeko mutambuddeko ne era amadiini gabakwata ku bwongo muganya oggata. Nze nata. Nata. Jojo tokkiriza nti the Almighty God created you. Ani. Gwaliyo. Bujjajja. They created Adam. Tombulira Adam saliyo, tombulira kitabo omuzungu kyawandiika, tombulira kati ala tunyumye emboozi n'ebitabo bireke. Nze sibikkirizaamu tugende mu maaso. Ago madiini gaabali. Bagaleeta ne bagatusimba ne batusimba n'amannya gaabwe. Kati gwe Alani. Kati byo biki?
Gwe Jojo. Anti tabye bikivena batudde. Nze singa kati nzala kati omwana. Nga musajja muganda. Singa mutuma amanyanga Kaddu Mukasa. Sagala bya tate gwe Jofre gwe biki. Kaddu Mukasa Muwangala. Webiti. Ngamanya ko gonna 3. What's your botanical name, Jojo? Botanical name yet. Botanical name yet. Uganda. Chiza. Gwe Chiza? Ije? Toba baka musipe banga. Oda ku balongo. Katoza Jojo kechi. Jojo oda ku balongo. Omulongo Chiza. Oda ku balongo. Je bali. Waliyo. Bade simanyi nti Jojo oda ku balongo. Wamali efujjo manya antu bangamba Jojo ayine efujjo Sirina ndi wabujjajja anti kati nze ndi mugezi. Nyagala nawe ozukuke. Ove mu madini go mbitabo. Oja kulaba empewo zinakufuwa. Ngobulamu otandika obbulabira mu capital. Kati ekitegeeza mugundi nakulaba nga muli naye. Ogenda mutwala. Magala. Magala ogenda mutwala e Bungereza. Sijja mutwala Bungereza, nyamutwala kahulide, nyakunya kahulide ako kumpimpi. Njagamuteka ku nnyonyi. Agende tugende ayambale agenda kwambala bikini ne mukyala we biki. Ani? Magala twabiteesako byaggwa. Agenda kwambala kishort. Ne mukyala we. Bagende wali nja ateka swa mutwala yeka ajja kubaala. Nja mutwala nja bikolako. Kye kyakwagaza amagala ennyo. Tuyina enzikiriza yemu. Ekitegeeza ne Hassan Ndugga ajja fuuka mukwano gwo. Yani. Muyimbi wa Kadongo Kam. Simulira ngana kwate obuzobe music ne simuwuliriza. Ani? Kadongo Kam. Kadongo Kam music waffe abeera wa. Nja mutandikako. Waliyo n'ekivulu kya Kadongo Kam ku Sheraton. By the nja kutwala Jojo. Ekivulu ku Sheraton. Waliwo ensula. Waliyo ekivulu kya Kadongo Kam. Bagamba kyaddi. Waye ekivulu kya Kadongo Kam kyaddi. Tamanyi. Nyenga wali ekivulu kya Kadongo Kam. Ni alanyo gena kujja kuba empiso tandise okujja enkanyanya ku kinyi. Mukwano nedda kiriza saka kunkayanya. Jojo. Butagamu ka botox. Jojo sina nkaya sebonze nze ndibavuka ne Kampala be bagamba nti singa obeeranga Alan face ye. Ntikiriza kanike. Tonkanika. Tonkayanya. Face jimpe. Oja byagala. Kanika abayimbi. Gani? Okanike muyimbi ki? Ne beta bukanika mbalaba balina amataafu mu byenyi. Ba. Abayimbi. Njagala onkanikire soko otandike ne John Black. Nja mukanika je mulete. Bova ku John Black. Ode ku Sasha Brighton. Ne Sasha Brighton njagala omusale gundi mubiri. Ebyo byangu. Nakati omubiri mwangu okusala mpozi ngo mutayagala. Byangu kati ebyo byangu weight loss is easy. Piso tuzirina wano. Ezikoza. Mpozi ngo mutayagala kuba munene eno 20 kankule kati alani. Guno omulembe go tulimu guno. Mpozi nga buli kimu kyoyagala kati yangu okweruka kwa yanguwa. Koga kwa yanguwa. N'okulungiwa. N'okulungiwa kati omuntu asobola okuba omulungi. Ate nze mpagira abawala balungiwe. Bw'oba oli mulungi obulungi bwongeremu ssente obwongereko. Otulanga nze neteekamu neyongera okulungiwa. Kati oyinza okuba olwedde oli mulungi nerungiwira ddala. Kubanga oyinza okuba omuntu atulana kati okubijja. Kati ogenda kukola bino emmanga. Bw'oba kasigala ng'oli mulungi. Tokkiriza gejja. Obunene bubizza. Kuma ka size. Funa ka size kakakunyumira oba oli 10 oba oli 12 tovaawo. Kati oli ka size. Nze kati wano nzengo enyambadde 8. Wagambye ebbeera oyagala dikola kya? Ditandise okunvaamu. Ndiyagala kuva mu struggle. Naye ebbeera yagala va mu ki? Njagala kuva mu struggle. Yana nditunulira nga tabaligenda nenga wayi. Kati ogenda dikola otya? Inja sinaba kirowoozaako nyaga gikola ka lift. Tulisitulemuko. Jojo. Ate lwaki nedda? Nga weekanise nnyo. Ngenda kwekanika omubiri nina oguwankanika mmotoka ne tukanika ebintu mu nnyumba. Akisikanika mubiri.
tofa ebere nja kulaga before and after. Jojo toli kutotokanika. Lwaki? Ebere siri lyo lyange. Nzalira ba. Kati kwali kulumye nnyo. Bere lyange. Ebere mala. Ndi malani. Toli taataganya. Ndendeka. Actually sibera nkawo nenjagala okukola ekintu. Naye nabadde nengamba nkola ebbeere. Ndagala kuva mu stroke sijaddikiriza. Gwe byonna mubiri gunga bw'ogulaba. Yes, so far I've done well. So totandika gutaataganya nti ate bafune ebiso ate basale. Breast lift tebanna kye bateekamu. Lift kati bajja kusala wano katono bali ambuse. Bajja salawa? Wano kamaso wano ke basala ne bali ambusa. Bayiteekamu olukoba. Wano wano kamaso wano bajja kusala wano basike. Kati bali kanzo okukkirira limuke. Naye tebagenda kuteekamu kintu kyonna breast lift. Era lijja kuka. Nga ndizayo nga bali nga lidamu lyambuka. Terigenda kuva mu struggle. Ate kati bwona ddamu ogijjukira olina okuddamu okuzaala. Sizaala. Emmundu naziza kugombolola. Jojo baana babiri tebamala. Bamalaani. Bamalaani. Alani. Ebyo ebintu by'okuzaala binasooka okuvaako 10 years ago. Mundu naziza kugombolola. Jojo tosobola kukola kintu ekyo. Nkubulira. Okuzaala abaana babiri bokka tebamala. Olaba ne bano bazadde babona nabo. Babula bali. I don't know, generation eno ala na mazima gali no generation abantu bana kuzaala bana batono 1 or 2 or none. Some people tebana kuzaala at all. Baby tukati bikaluba. Shiza Jojo togenda kwongerako mwana. Sisobola. Bosi ngafunye omusajja nga mugaganyo. Tokyasobola kufuna musajja. Kiki? Tokyasobola. Nange olaba sola kikkiriza. Ekyogamba mu bakazi abakwanibwa siriimu. Bwontunuulira siri kwanibo. Wajjibwa ku lujja. Kitegeeza ki? Eri prison sentence ntino bagamba genda ofire mu komera. Jojo. Kino njagala nkikubulire. Okujjako ng'onoonya internet abantu banyiige batabuke. Batabukirani? Jojo tova wa mwami Taylor. Anganvirayo ki? Nengambye ofuna omusajja omugagga. Ekyo kintu kirala. Ne mwamezi atunza okuteesa. Anti kiba mutya. Ate kitu mugagaze. Mba ofunye step father amalayo. Kati mwami Taylor ng'omugotanga koti bimugamba. Why not? Listen baby. We've got a rich man. Yeah. Koye. Koye. You understand? Niko Jojo sente kusingira buli kimu. Tensingira ndo ngambye kama so akuddamu kuzaala naye. Olaba ne wano e Kampala. Tewali musajja asobola kuyimiriramu. Bonna bakutya. Sisobola. Abaana sisobola. Sisobola. Abasajja ba wano? Sisobola. Lwaki? Abasajja bano tebandabikira bulungi. Otani, don't boost. Sakuli abasajja tebandabikira bulungi. Abasajja bano e Kampala? Abasinga tebandabikira bulungi. Abalabika obulungi ate baavu. Toyina wanayogala tulabangawo ko musajja noga wow. Sinabalaba. Benda ba kale oba maybe sakoze ndimu n'ebitundu byentambuliramu. Balina embuto. Omuntu nambala kasati nga ninga gundi pingu. Balina engoye zibakwata. I just don't get it. Tebagenda mu gym. They don't smell fresh. I don't know. No. Tebakolera. No amanyo. Balina amanyo. Tebaflossinga. Abavubuka abatototo. Totunulira ebyo. Tunulira sente. Balina sente. Nange zirina the problem. Nange sente nzirina. Nyingi ziri z'oyagala. Nina sente Alan. This is all mine. Nina sente. Kati obodo ombuza abasajja. Kati wangambye nongamba mu gym bakusumbwa. Kati baba bakusumbwa nga bakwana bagamba ki? Balina embuto. Balina embuto. Anti kati nze ndi gumite. Ani ndeka wanange ndeka.
Oli gumite. Ndi gumite. So when people see me, ondabye nga ntambula kasa izi. Bwe bakusaba enamba yo bagamba otya? Ojagaza ki? Nga muli mu gym. Nja kukubirako tukala. Alani kati nze the thing about me is ndi confident setya. If you stop me njokera kulungi nenja kubuza ojagaza ki? Mama ze buno bogena kunkwana kugamba gwenda kunkwana nebireke. Okola ki? Nkugamba ogenda kunkwana netubireke. Kati obunkwanira ki? Alotegero tya agenda kukwana. Alani jini myaka jendiko. Siri musiru tebanza dejo. Omusajja akoyogerezaako si muganda wose customer o oboza ayagala ki? Jojo omuntu aba ayagala omukwano omupya. Saagala mikwano mipya. I've got you if I'm looking for friends. Kubira netunyumya. Tetuva kulya mmere. Saagala. Jojo wematira nawe ebitali. It's important. Otherwise buli nsowere kujange kuzungirako. Iyo. Kati goli bakusaba enamba naga hi. Ojagaza ki? Nkubuza ojagaza ki? Ogenda okungamba ku simu bingambe kati. I'm in a rush naye nja ku. Genda ne rush yo. Anyway, Esageza Jojo, you never had a boyfriend here in Kampala. Ebanga nali wakulira wana. Ebyo byadda. Ngamba kati nga ndi muntu mukulu. Yeah. What chimanyi kati Alani osobira nti no nze nzikiriza nti no omusajja agenda kunyimiriza angambe hey we be friends zikudiruki era agala kubba kajuga kati nze ndi musaizi y'abakazi kati baba agenda kukwana kubbe oli musaizi y'abakazi baba baba kisende sente ataka bagenda kubba akuyiye kati nze ndaka business kanga akulaba kakola ke kana nyini brand eri kaina clinic wali bacha kupanga panga birombe nakujira mu city zisaba Masaka so I know yeah bakubbe before you know it bakubbe koyogereza ko mwe omwadde namba azenga mukwano go naku 3 nga kugamba ine ebizibu bili mu sente ate abantu abasajja bano beekaza wane Kampala aja kugamba mtani kati ze before dulinga ojo kubana soko ku meeting ngandi free ngandi happy netwa inaku zino ndi dulinga ngasibitegera ngandi fala and was just a friend ogenda okulaba munange I've got a problem but then clearing abaige kigambo clearing wazo banange se shipping e room ojerebe ebito sa clearing nze ate Jojo soko mbulire nawe mbadde sikamanyi abasajja bane baba kwana ababe fulani balina mu kusente bizibu bye bagira bibamwe bigambo clearance URA shipment forwarding agent mine na container yange right now ebyo container bijibichi baanzo kongera ebintu awo njagala clearing ata kusaba sente nyingi nebwe batyo but yeah they do it so sakala mikwano misanja I don't want it Sigeza tukutuko ba girls ni now nata sikula nkona mikwano jaba girls bano ba celebrities abali limelight but omanyize sile mchakaze I come to work I go to the gym I go home sakala bidubire kana sakala bidongo no niyo hanga go out never girls I've got my friend Rosette Omumanyi Rosette yeka she's enough quality over quantity mukwano gwangu omugwe nina ina factory Newmans tolaba quality over quantity wena emikwana gina factory baina YouTube channel kati shenkeza ko kugamba so mukwano gwangu omugwe nina gwe twande tunywa naye she's a boss babe aina factory kati ngarashi netaga bano baina ki mukwano go Kasuku aina YouTube channel obulire ebintu ngeebyo so it's quality over quantity so I don't care for people nemune jine myaka jindimu I care for quality kati Alani no bane Jojo omwa akumala kidema cho no bane Jojo omwa akumala is quality Jojo amanye ebintu ebirungi Jojo amanyi ebiri classy. Yeah, you need someone who's traveled, exposed, intelligent, smart, confident. Yeah, and that's me. Nikati wala ichitufa sajja wabugamba bayinza utakusobola. Tebansobola. Oli mugezi nnyo. Sitya, sibatya. You could be oyinza okuba oli mugezi nengo olina ensonyi. Sibatya. You're confident. You're confident nnyo. Ngomanyi kyoyagala. Nemanyi ate manyi kyenjagala.
eno brand yo Jojo nga personality yo okubeera Jojo okumanya kyoyagala bye okizimbidde ebbanga ki nkula yange kuva dda mama ngojamu mama oja ku meeting nalo ngajja kugamba kuva dda nkula yange it's katulaba okuza omwana ngomulaba mujja kujja ku kali confident omulaba nga bwatu n'okuza omwana nga musirise mu baana baani akirina omuto avi ali very kali confident nyo kati atekatya kugamba tonyumye tekatya nate vyena tasobola vyena ninga tata we mukakamu tasobola kugamba ki oli mukwatagana alwa oli asembayo asikwatagana naye twenka kubanga alinga aze tuyomba nnyo avi tuyomba nnyo muyomba nnyo me and Avi we clash a lot kubanga alinga nze noyina obwana obunyumira mu kamera bulungi ati nange ndi mulungi nange ndi mulungi ne tata bwe mulungi so yeah they apples don't fall far from the tree Jojo yeah apples don't what fall far katubuko wa muti apo tekena kuyiringita egende eri ku fene era zigwawo ku muti kati zosobira okuzala omwana omubi ala kuba na muzungu munenedda no obweru si bwe bulungi yuko omwana asokuba mu chotera ninga si mulungi toli mweru anti obweru anti mugamba ogambye omuzungu omuyingizaamu omuzungu okuzaamu kizungu ekibi no bizali bya nabyo nga byeru ninga bifaanana tata waabwe tata waabwe musajja mulungi I have to give it to him nange ndi mulungi so the combination twatekayo omwoyo nese bitu bwe nali nnoonya omusajja w'okuzaalamu nva ku bino ebyokudeetinga endabika yali ematalinga olimba yekulembera olaba bino bugamba sente osobola ozukola ne twakyusa ndabika yamu olaba ne bwebibeera bisolo alani ng'olina faamu otwala ekisolo kyo kizale mu kisolo ekirala ekirungi okimanyi isn't that how they do it osanga embuzi ng'alina buno obugaana natwala walina bowa yebeza ezala muzino bazale ki breed ne bwe zibambwa bamunoonya akabwa akazala muzino bazale breed lwaki abantu bagala okuzala mu bantu ate ne beewuunya results olaba tetubikola bisolo n'ebisolo tubinoonyeza breed ennungi kati nange you have to be smart, think about these things kati omusajja omulabye yerabikira nga bw'ayagala omukazi omulabye wakugattirira ne you want to have a breed oli mulalu n'ebisolo tebikikola so mu nsonga z'okuzaala you have to be very strategic anti osobola bazaala naye nga bagenda kubaloose olina ofuna mukazi nga mugezi tofanako bulungi bati obulungi bwomatalinga let me tell you something alani omuwala omulungi nga musiru ayinza okumalako n'ensi mu abasajja obulungi mubukwala nga priority alani ng'ofunye sente zo ne bakuleetera omuwala ngezi tojja mwagala obulungi currency nazo currency omwana nga mulungi bwe kiri nga kali okasiru ne kalungi era basajja bakakwana ne bakakatwala nene oba mugezo era balina sente konga mulungi teki muntu alina sente agala mukazi atalabika bulungi ekyo tebakikulimba kati kashiro okalaba kalungi kalina sente batate kati bw'osanga nga combination olina bibiri oli muwala mulungi ate nga oli mugezi ngaaze ate oba oyitiridde nene omuwala omulungi nga talina magezi era kalekaleko aja genderawo let me tell you but kati oyinza okubeera kati laba oyinza okubeera omubi era nga toli musiru n'obigatta byombi ate olowooza obusiru babulekera balungi bokka tebuli oyinza obigatta byonna so mu nsonga z'okuzaala alani bw'oba onoonya wakuzaalamu ekya lukusi kikulembeze lukusi ne height kansula ku mwana wange akanako kalungi mama wake alina okuba akanako kalungi mama alina okuba naye mukyala mulungi kiki kyo oyogedde ekigambo naye ate abantu bagenda kunyiiga bajja kunyiiga nkugambye nkuwadde example y'ebisolo n'ebisolo byennyini n'ekibebi ekirungi kinyuma okukyayira mu ddwaliro ng'omuntu azadde ekibebi ate mu ddwaliro tebaba balungi babeera bakabazala tebaba balungi nyo balungi waleeta but it's important anyway that's all I can say. If you can achieve that, why not?
nzo bulungi bw'abantu mbwagala katulaba nange njagala ebirungi njagala okwambala bulungi njagala osula walungi njagala okukola ebirungi ne products zange nnungi lwaki omusajja mba njagala mubi in a world full of billions of people. It's important banzo kane moto nako nenera likirira ate jukira tukula tubijja tukula tubijja kati bwe tunatuuka eyo maaso nga sikutegeera ne gwe nga tolina gy'olaga era ngenda mpolampola mbalina oba oyagala oba toyagala ojja kugendayo ogenda ne mpolampola mwe mugenda ku shu nze ndi ku nfudu zijja mpolampola nawa ku bakazi schedule gy'okozesa eyo y'okunyirira ejo abakazi bano tango situla ebyuma abwala bano tango situla ebyuma nezo gumasozo nga tezira kanti ositula ebyuma twanga ndi gumite siyiika sina mukono guyiika zena bino situla ebyuma oli fit by 30 by 30 oyina okubanga ositula ekyuma deadlifts squats Bulgarian splits oyina otandika ositula ebyuma kati George kitegeeza gwe ositula ebyuma n'okubirako ne sengaawe eno ewaka senga wange senga wange tobimanyi sikitegedde what's that gwe Jojo tumanyi batereza kisenge kutereza kisenge how naye Jojo oyina sengaawo yeah but I don't talk to her kale basengaabo gye bali yeah but I don't talk to them about stuff kati anti sengaawo omugaso gwa sengaawo kutereza ani igwe where nagamba anti sengaawo akubira ku simu nagamba nti mwana wange kizza te ekisenge wakiterezezza ekibadde ki ekyo ne Mr. Taylor nakusindikireko ku ddagala ati nina smart bed I think I know what you're meaning. It's clicked. No. No. Jojo ne kati bwe wazze Yeah. oyina ogendako mu basengaabo. No. What? Why? Senga nakuwaayoko ku kirungo. Kikole kitya? Kikole kitya? Kikutereeze. Nga mbadde ki? Katola sitiredde. Mbadde ki? Ne bannange ono omwana Jojo bannange. Gwe Jojo toswa NNC. Tonabuza ebbanga ne wakamala wano. Tonabuza kusengaawo. I think na nti senga nzije naabe ku ddagala. Ddagala ki? Basi bafuna eddagala erimu balifumba n'olikola ki? edda n'onaaba. Like the whole body? Yeah. N'onaaba oba ekyogo. Okay. I've heard of that stuff. Yeah, but I've not done it. Why? What's the purpose? Ogambye okkiririza mu nnono. Yes, no. Okukkiriza mtu kigate ku practicinga. I don't practice. Alani, tonkayanya. Singa mmanyi wa mikolo kwanjula all that stuff. That's what I think they do. Oba afumba enkoko nakola ebintu ebyo fine nakola enkoko oba yamuko. That's it. Kola ogugwa itago. You don't need them anymore. Honestly. Ekitegeeza Jojo gwe sengaawo temwakolako mikolo ng'oli muto. No, you don't need that stuff. Alan, you don't. Okimanya abawala bajja nga banneebuuzaako nti no baakola ebintu nti kusika. Ne bangamba baagala kubijjako. Weya. Nze wano eze essaawa ena nga tandika okukola surgery nga mbisalako. Gigi. They don't like them. Ezo nzigi. No, honestly. Mbono. It's pointless. Abana banga mama Jojo nzanyanga bijjako. Ngamba ere sawa yo nangena kanika surgery wano. Nga yachi. Yakubijjako. Seriously. Nego Jojo
Jojo, by the way, ngenda kutwalake wa Nantume, Senga Nantume. Wait. You need a show with Senga Nantume. I think I know her. Tujakaya na nnyo. Yeah? Tujakaya na nnyo. Senga Nantume yeetaaga okutuuza wansi. Nedda tagenda kuntuuza, nze ajja omutuuza. Mwetaaga show ne Senga Nantume, mutuule. Ala n'ebintu ebyo tujja bikola. Era birina mugaso kati imagine. Omuwala agenda n'afumbirwa omuzungu. Omuzungu n'abiraba. N'ambuuza obadde ki? Oyina tumor? Oyina kizimba? Omwana n'agamba ate omuzungu n'abitya. Jjuka ebintu birabika na bubi. Birabika bubi nnyo. Osiba obutiiti? No. Tosiba butiiti? Nkebera sirina. Ate nkukebere ntya? You can see. Kukwatako. Naye ng'ate ebintu ebimu bye bagamba nti kati let me tell you Alan. Omwana omuwala nze amagezi ge muwanga ngakubulire gayina okukola. Kola sente. Kola sente. Alan teriyo kintu kigenda kuba muntu ssanyu nga kuba na sente ze. Ekyo. Bino by'abasajja. Oba olina obutiiti, oba olina ebigogwa, that stuff. Ebigogwa. Oba olina ebigogwa, it doesn't matter. Omwana ngenda mugamba ekintu eki. Mwana wange kola sente. Obe nazo nga zizo. All that stuff. Temuli. Kola sente. Omusajja ate kati kankubulire abaana tebabitegeera wano ng'oli muto you think it's important. The older you get then you realize wamala obudde emyaka gye wali wadde okola obadde busy nga oli mu kusanyusa basajja focus giteeke ku ggwe omusajja ali kwagala ali kusanga ate kankubulire oba obulina oba tobulina omusajja bw'asalamu nti gwe njagala gw'ayagala kyokka buli abiina ali mu bufumbo nti alina omusajja amulabirira bali eyo bakuliita nabyo ku byeyo nga ne ku kyeyabuliddwa it's pointless. Okola rosa awakane ne Bulaya. Awakane mu kibira. Awakane mu kibula ova wano nga bikusaze n'ebintu byo. N'ogenda n'eri olina obutiti olina bikyane bikusala. Pointless. Then nosanga bajojo abatabiriiko and they are winning away. Hey. Kola sente zo zijja kuwa emirembe. Kuba kati ala nawe woli yogera amazima. Omukazi ajenga alina biki. Taina kyaga. Nkatalina kyakugattako. Taina. Aha. Now you're talking. Katoli ajenga tabidina nenga kaola kagezi kakozi kagenda kuzimba. What does really matter? Ogenda gano okwagala no mwana omukozi omugezi ngosobola okwatagana muzimbe ekintu obo yagala oli kubanga alina emigongwa. It's pointless. What about kola sente? Kola sente. No, Jojo. What gwe olaba? Ati ekintu kyenkwegomba ko Jojo. Era akalowoozo kano njagala okampeereko abaana abatulaba abawala abaakajja ku Bulaaya nga bato naddala kuno omulimu oguliko social media ng'omuntu asobola n'okulaba ku vidiyo ya Jojo kuba ogwammwe tekwali nga social media mulabulabe oba YouTube na nnyimba ku Facebook naye omuntu yatandika atya kuba gwe baali bakozeseza ku Bulaaya tebakozesangako mpozi biri nga sirina mpapula nogwa nafuna empapula nedda. Okay. Gwe watandika otya ekirowoozo ky'okwekozesa? Kubanga si kyagamba nti because omwami waakusupportinga. But era bulimu obwongo. No, but ne waakusupportinga tagenda katoza business gye nkola. Who's running the clinic? Era nze. Wansanga eri. Tewatanga zaji running. Ne bwaba akusupportinga tagenda kukolerera. Someone can support you nagamba dayo some nsigaza abaana but still you have kirasi gwa ino gituulamu. Ala ndabo otwala omwana okusomero omusupportinga n'osasula ne togituulamu. Kituufu. Yeah, he has to do the hard work himself. So kati gwe watuula ddi n'ogamba nti kati Jojo kino kye njagala obeera mu ggwanga lino erya Bungereza njagala kubeera a self-employed woman njagala kubeera omukyala eyeekolera akasente kange omulimu gwa ja hours manyi hour per hour. Nizo butankolera. Kati nava wano nga neekozesa Alani nze embeera zange tebasobola kunkozesa nina emputtu siwulira personality yange tebasobola kunkozesa ate nekyala ndi mugezi nnyo njiya nina entrepreneur mind
kasira njiya obongo bwange bukola sisobola tebaso it's ne personality ye matalinga kati waliwo abantu abagala okwekosa nenga personality zaabwe tebasobola okubeera nga osotandika w'ekikyo n'okikola olina okuba nga olina personality ndala ku bantu abalala kikubeeramu kubanga being an entrepreneur olina okuyiiya olina okutunda ebyo bibiri. You have to be creative and you have to market. Some people are creative tebasobola kutunda kenda maaso ngozo oshegera izo skill ebbiri ate skill y'okutunda yesinga kati abantu abamu tebasobola kutunda kati ala nolaba bine bya mmiji oyinza okuba oli good nine kwa product nekule mutunda kituufu naye ate nze jojo omanyi okutunda confidence gye nnina ndalako I'm very creative genda kuyiya product ngisosinge njiyingizeewo ate njikubira akalango njetundire kati mba nkoze 360 which most people cannot do. Ate abamu tebasobola kuyiiya abayinza okuba amanyi okutunda tamanyi kuyiiya kyola abamu batunda ne batunda byabalala ne kati zaba nzina brand yange nentandikawo bantu wa aesthetics nga yange creating ekintu nga kyange because I'm very creative. Yeah ate nenkitunda. So that is being an entrepreneur. Kati njagala kuzaayo kati ekyo kyo kizibu okusoma oba okirina because being creative tebakikusomesa tebagenda kusomesa mu ssomero njangu tukusomesa nga ebayiiya oba okirina oyo common sense ataba mulala mu konze ebitu nze ne bontwala ku pate mba ndaba bizibu. I'm always looking for ways to solve problems. Yanze buli ebitu na byentunda bino okusolvinga ekizibu buli bwenda bekizibu ngaba kati ala naina line wano mugobe ka botox alabika bulungi kati na tukimale kati soko mbulire kati bobo oli bwotyo it doesn't matter where you are, that is how your brain thinks. Look right now ndi mukwogera ku mwana ali ku sheyo basically kanjogere kale ku kati kanjogere kale nga ku nsi gyolimu nkyalidde abantu bangi ne bavuka bannange nguli agamba yala ni mwana okugulawo business wane Bungereza it takes a lot man bizibu bichi bizibu naye ate mmwe abakoze business nembeera successful kushonga eno manjagala omuntu atulaba nga ali Bungereza n'abako ekyokuyiga kale kikiriwe ala nekyombuza kati nkitegedde olina okwezuula teri kintu kyosobola kukola nga teweezudde. Ala ni botazuula maanyi golina na busobozi bwolina tulina kyosobola kukola bwotezuula ogenda kuba weetya nebyosobola obitya kuba abantu bagamba bizibu buli kimu kizibu tali kintu kyangu ne wano mu Kampala business z'abaana zigwa tezigwa nazo nzibu okulwaninga naye bwezuula n'otegera amaanyi golina n'obusobozi bwolina ogenda kukola ekintu kiri mu maanyi go ne mu busobozi bwo. Nze nina ebintu byendaba ninga bisibisobola naye abantu bayingira mu bintu just nga akoppa gundi yakoze kino katuchikosheka chegera olaba abantu abatanze business na akoppa bagenda kugamba business nzibu kubanga era si yo bweba yo sinzibu bweba yo ngo ogirinamu obumalirivu n'obusobozi tegena kuba nzibu ebanzibu nga byokola tobitegeera. So most important thing if you can zuula ani oliani olina busobozi ki olina maanyi ki buli kintu ala ni bwezuula ebintu byanguwa wezuula ebintu byanguwa zinezuula tuba kyekugamba kizibu nnyo okwezuula ng'ogoberera n'amadiini g'abazungu. You can never discover who you are nga ne Katonda gw'osinza si wa bajjajjaawo. You have to discover olina okwezuula kuva mabega nti nze ndyani famire gyenvaamu tulina maanyi ki abantu abamu bava mu famirizi z'abasuubuzi nenga kama itanabagala tunda bajjajja babe mabega jjajja wo yali mu mwanyi tata wona ddako ye n'abane mu mwanyi oba ne mu bisolo nolabanga amaanyi galaba agajjide mu famire goli eri golo oli mukulokoka kyobulira njiri ate n'ogamba obulamu buzibu. You already have amaanyi ogalina omusaayi gwamwe gw'abasuubuzi naye tokirabye. You have to discover who you are. Nze nezuula ngoli ku Bulaaya nezuula nga ndi mwana tate nezuula n'emyaka 16 kati olazi no products zo nonje zero well branded naye njagala ogamba omuntu ali eyo bantu bangi balina ebintu ku Bulaaya naye nga tasobola kiranga ku Bulaaya ng'atya
anti kugamba tibajja mukwa kati gwe eno product ya VN ogiranga ne kubulaya nga totya kuba zensi ziri gundi ziri so sensitive ku bintu omuntu kyagera oteka ku kati awo omuntu ye wambuliza nti kati nange nali agadde oba site ekyokukola ekyo anti kati nga bawulira atya lwaki atya kubanga ekintu kyakwata kikoledde mu mateeka bwoba okolera ebintu mu mateeka totya batya emisolo mingi olwa emisolo newano waliwo tewali watali misolo ala noyita kulima te emisolo mingi buli wamu waliwo emisolo n'omusuubuzi waawana ajja kugamba bannange emisolo gitutta n'omusuubuzi ali wano mu Uganda n'owe Kenya n'owe Zambia bonna bakaaba misolo. It's just that people don't want to pay. You can't run a business and you don't pay. Amasanyalaze olina ogasasula, amazzi olina ogasasula, abantu bagala ebyobulamu obwalayisi. Cheap things are expensive, kati imagine. Oganya okuwandiisa company, oganya okuwandiisa products zo properly. Funa empapula zo. Bagenda ate osaba bintu bizibu. Bagenda kusaba certificate of conformity. Analysis report, okulaga ki ebirungo ebirimu. Ingredient list. Ebintu bagenda kusaba bintu bingi. CPNP. Registering the products but against the address yani azivunanyizwa ko munse. It's not that difficult. Then of neo lab representing. Obiba wereze byonna babijiba jeko bu sample bakwereze analysis report. That is not hard. Baganchi no tuchiganye kino tuchikiza. Ate bagenda bigana, they just have to confirm go ndikali confirm nti byo wandise bye birimu. Bakwe certificates zo oziteke ko babikeberera ddala. They do babikebera. Ita certificates onanzina. Ne wano mu Uganda babikera tebaloza mu Uganda nawo. Even ne wano mu Uganda bitike. Bitike na toina mpapulo ja kitegira abe gwebuzo omuntu nena akola mu ebyo. UNBS bajja bikwata. Ne mu Afrika bakebera. Ne wano babikebera. Tubula abantu batu gubuzo omuntu akoze factory obakale gono one humans akubulire UNBS amateka ge bayitamu. You can't just do for ne wano mu Uganda. I don't know being is another yake empapula zabyo. There is no way you can just do things back door. Kati fetujja no yakalo kola ogeze munsi zaba alenga uza sibizibu. They going ask you for this document this on nogamba document hijifunye ntya. Ntigenda wone ukitonga kino wandikira ono uki over one day baganya yakola document no kan product you yeriwa. Ojuba wereze bakugambe tuwereze ABCD obiba wereze. It's not hard. So what are the mistakes fengaba vyene kaji bitukola? Akwetya omuntu agende bulaya abantu balina inferiority complex balooza ntali munsi z'abazungu alooza bali against them kankubulire it's easier okugagawalira eri than okugagawalira wano ogenda kayana it is gattamu yawoze tulabe ekintu ekiri e Uganda is cheap labor kyokka ekisoboza wana abantu tasogaggawala cheap labor nti abakozi balayisi. Then ekirala maybe kuleeta kintu nga wano tekiriwo kubanga kati ziri ensi buli kimu gye kiri. But when it comes to the market consumerism tetusinga bali. Tetusinga bali. Omuntu bagenda nakola business kati nga emikebeza kati nga America ajagagawala toja mukwata nga koze business kwa America. America first of all the bigger market and the consumer market they spend ajagagawala toja mukwata owe Uganda tutawana tomwesimba tamu. The only difference eri abakozi kugwano che advantage eri wano nti abakozi wano ki balayisi katika nkubuze avieni no mulaba indagali amanyo dungi nnyo ne yukoli tunda consumer market ye UK ne yawana liwe singo bonene oli mukula kamu bali abana bakula buta nobuza ba customer bangi bacha kwa mu comments bakula tube 3 eno gundi ya pound maker 23 bakula 3 nalirogeza unikulaga ku website yange bagulezi 3 omuntu omu akola order ya pound yebi 5 omuntu omu akola order ya pound 5 Mugama pound 5 wano sente mmeka. Shekeza fa bayino obwongo obwagala okwekozesa tugende bulaya. Abantu the market yeri balina sente kati lemise omuntu agenda kujja even the clinic omuntu kana ku clinic yange abantu bajja nasasula n'olukumu.
Nokumula pound. Nakola gajo nakola laser nakola botox nakola kino nombalira natwaja ko ne products nakusasula 10. Chances zo omuntu ku 10 wano kizibu. Oyinza okufuna omu mwezi. Ne wano just products nga zino aberi bagula zino dio bagula 5. Era stoko wange we yuka gwawo mangu nnyo. Kane wano Uganda jatunda kamu. Bagambe kyo jasere ebintu bya mitwalo 10. Ovucho omuntu webula ye pound 2 mu mekata. It's okay. It's no money wano. Omuntu mugambe toothpaste wa mitwalo 10 agambe bane kantu kakaseera. Kati wano inabo okuza but abakatale we kali ne katono naye ateri buli muntu customer awo. Just have to market. Buli muntu customer awo just have to market. Ne wano bagula ne it's not ku volumes but order quantity. Eri bagula mo. What is so che kisinga okuba ekizibu ng'otandika ekintu kyo kati nga zino products AVN ono gundi okubituna mu community yaffe y'abana Uganda. Just the marketing ofuna bufunyi community egenda okutegeera n'ojuguza kati za community zonna nziguza events zonna nzigenda ko online bonna bagula but I found the Ugandan community easier because already bantu bo bakumanyi. It's easy okutunza abantu nga bakumanyira n'abantu abatakumanyi. Oshegera okuguza abakumanyi kyangu adana abatakumanyi. Nze nyeranda nenkulaba ku gundi events nengamba ndi muyiribi jojo tafaayo kyateno banmanyi ateno nina numbers oba biki. Like that's the difference between me and n'abantu bangi nti nja kugira mu Range Rover nji parking tekewo omudala ntunde nze sape sirina bwe mba nkola nebo ngamba jojo yera wali pasa pato ntekemu nkola omulimu I get paid. I like earning my money. Boba ekintu kyokola ki brand yange. Mba ntya nswala ntyo okutunda ekintu ekyange. Katata abana bwe baswala omuntu agabe so abikola ngala abimuswaza tatadewo mudala atunda bintu. Ni ala neje midalo gira omuntu awinza okulaba ngokosa 10 yezi. 15 za pound mu lunaku lumu. Nenga akutunyanga bagula ko mone naja jojo mpasa bonus. Kati ozazi wera bitya. Nagenda ku event ya Shed. Yalina mixed tape last year. Ene yasembe. Yasembe sabade onabadde mu ruko. Ya last year. Mu lunaku lumu ankoze 15 lwasooka. What? Sowera. Sina event just akola 10 nga 2 oba 3 zonna. Ne ya Shed ye nasingo kola ko sente. Bajawo ne bagula ne babigwa. Nze kulaba ku mulyango awo. Yote aoneka card reader ko nonyumya nabo nga botunda mpayo busatu nasasula pound 7 nasasule asatu na so waye card just batachinga bamu na simu no payinga no genda ogendo zibala bwe sitingola bolunyidiri ngere bitu bitaba biwaze nabyo bitunze half of them begins atengo jone contacts abala abajjo ko dali nabala bobo kola to this is the thing abantu balina ensonyi nga bakola kola ikintu kyo toswala ngo kola teni muli mugwena kuswaza. Era olusinda abantu wano ngabe ku media abo bali balabirira bakadde mulimu is a decent job oli akola. It earns you enyumba gyosasula olamu bolina ogwo mulimu ino gwe ekitiibwa nze bwe mba nkola sina sappe esappe ndina nga maso zikola naye tino nga nkola ntekawo omudala n'entunda. Ate brand yange I love it. I feel very proud nga nyimigalinga products z'entunda zange situunda za mulala. I'd be very proud. Nenga abana balina okwekiririzamu alani abana confidence tebalina abana betya besasira benyoma. Katwaze alani zene feelinga nchimanyi ndi wakabi. Sechimanyi ndi wakabi. Abantu balina okwetekako akazito naye weewulire. Ebuzibu tulina abantu abasinga tebe feelinga abeera awo abamuwala yekwata yekola ki. We feeling yingira ko mu communities empazi batakumanyi. Yambala bulungi bakuba obuwowo kola ebintu nga nawe obimanyi byakabi. Learn to speak. You have to learn to speak, then learn mannerism etunda. Kati ala noza bwe neeyisa nawe gye neeyisa nga njeri mpazungu. No way. Oyina embeera ffe z'otuguze eno. Bwe mbeera mbana Uganda I be with you. Ne bwe mbeera era mbazungu ate mba mulala muko. Ng'otunda era zino products zo. Zitwa ngero kati nga community yo gye nalaba e London mu kitundu mwobeera
like bwe bira events nkola Christmas market si ngezeko paka Denmark waliyo event Copenhagen netunda ye ebintu olimba nalirese simu yange nenkulaga Jojo ogenda ne Denmark why not no uli anti Denmark waliyo gundi abana Uganda waliyo event nenga makanzije mu mpo mudala Germany waliyo gundi Oktoberfest nendeta no teka mutiketi yo why not ngo to byosoka wa ngenda ninye nyonyi wano Belfast Northern Ireland bali na event nembitika bazijera ndani tujire chikampani kino tukyongere yo Jojo iko yandi kati ngawe yakugambye enjawulo eri wano neni wano waliwo abakozi bali affordable lindako bwenva wano ngambade mukozi ngandi affordable wewe mwentu kebongereza sibera affordable affordable bombay oba ku rate yeri olimba sente zenkusasula no sazi kusasula eri ntwana Uganda mpadde milioni 2 sazi kuwelise ziba sente ntono banyazo kuwa pad day no ziba ntono okimanyi bompa dollar pound ngabina mbazo kuwa maybe even per day nga tukobya omudala pound ziba ntono so nebambi Jojo amazima otobye you have to nze nakkiriza nti obulamu bwenjagala bwa bbeeyi nze Jojo nakulabanga ng'otambula ku lives edda ku Facebook nenga ng'otunda nenefubyeko nenzirayo kati gwe bani b'otunuulire ebungereza abakyala b'otunuulire abakikoze neraba muzika nze situnuulira nonewe baba bangereza I don't really look at what other people are doing. I just focus on me. Nze sifayo nnyo ani akoze ki mberawo nga ndi ku mudaala gwange nga bagamba fa ku mudaala America nga tunagendayo ngenda ku holiday ntwala abaana ku cruise mu America tugenda ku cruise kuna kwa kulyato weeks 2 ne mwami Taylor family cruise mweka akuka kuja kubaka abalala it's a cruise ngenda kuva Miami tugende yetololeyo Caribbean tuto ila tulengenda okubira kunja kukubira video kuliko buli movie Yesu bo dene we nkubira tukole TikTok live for tulageka ebintu tegena kuba dene nnyo gire to dene nnyo diriko theme park diriko park Yesu was slide zonna nga muli ku mazzi nga tutukulyato diriko puru nga muli ku sente zammwe tugenda kulya sente summer holiday kati gongamba tino zezile munzali zenganzala mbolo bange bukuze ngalanga kusindika bagi tugenda kola school run myaka 5 le tuno kati mkaze ndi myaka ja kati betwala kusomera betwala bagenda school bus ne kati balina mu kisulo bali mu kisulo na batade mu kisulo they bored how old are they 12-10 nkuziza kalo wekisulo tadda waka abera ennaku nga 3 nakuma waka ku weekend beza tata wabakima shekeza kati eri speed je wali ontwala ganyalo na assembly twasembo banu na kusomera tugenda tubakime kati yo haso najiva kati bagenda ne basula ennaku 3 ne badda waka naku 2 ne weekend babira waka mwana yobula atakuzika Jojo sibasobola tubanyongera if there is something ne bangamba londe kitukubula kyotasobola kuddamu kukola kuzaala sobola kuddamu kuzaala mwana wakubulaya ne bunkuba kiboko there is no fun in it there is no fun in it struggle njerere omuzaala alani nazaala omwana neva mu ddwaliro nga bantuuze tunzeeyo wansi nga waninga downtown Baghdad gabantuuze gwe buzi ziruma nga ntambulanga gwe balumya akabina tambula wenti nentuka kanga sina muntu ankwatirako oba bana bakazi bazane bagenda ti mama wange agenzi wa mama fetuzaala ne tudda waka ngotambula boti akana kakaba olina okwesindika okendo kakime ngowulira ofa tolina kukwatirako muli waka ngotuma mwami deta kasawo kali oba akamuteka wansi ayagala kuyonka ng'omukomyawo nali simanyi okwana okutobuyonka eki okwana okutobuyonka waito manyi ate mwana oba obimanyi ngoza first born first born yali anzise nabonabona n'akana kakaba ekiro kakaba emisana tikalya tekakuta kapama nenga bino biki
ate nga tolina mukozi omanyi okuva from the moment you leave hospital okyakoye oli mu bulumi tolina kukwatirako omwami yali waka weekage naddeyo ku mulimu nesooka mbonabona n'akaana nzaalaako okubiri nali siboneredde simalina kumanya oba ekyo nakola kyaki wayitawo bbanga ky'okuzaalako okubiri mwaka gumu ng'olwo obulumi bwagenze dda ndoza bwe baddamu okukwatako bwetto nenfuna olubuto nesooka mbonabona eno osindika jjukira omwana wa mwaka gumu adduka oli lubuto olukulu omugoba gw'omwana gwe jjuka omwana w'omwaka gumu katambula kafumuka n'okateekako oguuni nga tubusiba n'okakwata nga kutembwa ng'embwa ng'embuzi n'ofuna ky'okasibako ofuna ky'omusiba baba n'obuntu batubasibasiba ne ku mikono tubasika busisinga ebisolo ate akana kayinza okudduka kayingire mu mmotoka ala nabonabona n'omwana n'ozaala abaana nga tolina mukozi n'obukuza era waliwo eyaŋŋamba naŋŋamba jojo baddanga ku shoye sisobola atubuulira abaana babiri balinga abalongo atubuulira haso ye yagiyitamu atya ogibalansinga otya n'emirimu awo nno naye sinatandika kukola kati jjukira nazaala asooka ntwala nga kaguddeyo omwana asooka yammenya nnyo nali sibimanyi era ebyokuyonsa byantama omwana buyonka oba wakateeka wansi noga kangendeko mutoyi nkomyo oluka kakaba kagala kuddamu kuyonka noga bino sibisobola ekiro kasula kayonga nengende wa dokita noga bino sibisobola wagamba dokita ko dokita namuga sibisobola ngenda gweddalo ko dokita nabyo akimanyi nandagirira amata ninkawa amata mwana yonka myezi 2 bwebityo byali bizibu nnyo wakayonsa emyezi 2 n'okaza ku mata kadda ku mata bizibu nnyo ebintu ebyo kati oba oli awo n'akokubiri simanyi nakumanya banakola kyaki ekyo nagenda okulaba ndi luuto nenga mafudde nzize omwana wokubiri nakava n'okukaaba nenga sibisobola kyo gy'olimba naawe nga ntya era n'owokubiri ne muzaala same thing nensooka kati nga nina akagaali kagendamu abaana babiri omuwere omuteeka wansi ono omukulu n'omuteeka waggulu tubita double bagi ati nga bombi bato nga nkola boto 2 onakyali naye mu pampa nono omuto ali mu pampa nga bonna mbagambiza nenkyusa eyo ala nsobola biddamu gwe omwana w'okubulaya nga takuzika wamma abantu abamu bazaala ne babaleeta enno wabajjajja baabwe kati ate kati saasira ffe omaze obbazaala nentandika okuteekamu nti no tandika ka bizinensi notandika ka business kwana oyagalawo ka sente ko noga kati ngononya byobatwala notandikawo ka business ko ngulina abaana nze the hardest thing I've done kuzalira abaana ku Bulaya netandikawo ne business nka yange ate ne byombi n'obikwasaganya it's easy nga wabazalire n'obatwala butwazi ne bazalireyo ove mu ddwaliro n'otwana otu otukuze otutuuze wotutuusizza ate bwe batandika okusoma binyiiza basomayo obusawo abo 2 omutwala ku ssomero bakatuuka waka ng'oddayo mukima abo abato abatandikibwako ate nasale za bbeeyi alani nasale za bbeeyi nasale y'omwana e UK bono obwana obuto paundi nga 10 omwezi kumuwulira za $5,000,000 paundi ekitono nnyo mpozi nga olina income kati omwami wange omulimu gwe yalina nga bamutunulira income gyalina yawaggulu nga laso afuna nasale za gavumenti ina sente zebagattirako oba tofuna bulungi sente nga tetukwalifyinga nga twasasulanga Vienna bwe yatandika nti baali bamenya nangamba tutwale no Vienna yali wa 8 omwezi ate nga eyo sina full time ngagenda nguhafu wale nakuza kola nguhafu wale nakuza ngana nasale ya bbeeyi avi agenda otandika nga nasale ngeweza n'olukumi nasale za bbeeyi abantu bajja kuwulira mu comment section nasale za bbeeyi nasale y'omwana ate ng'olina omuntu amu nasale tolina naye oba oyagala kuwummulamu ng'okoowa osobola okuba naye awaka paka abantu batandika ku myaka 4 osobola okuba naye awaka paka myaka 4 natandika okusoma naye okoowa nokankatwale ate ojjukira kalwaka enkalawo okwogera jukira nga senjukira Luganda waka ng'omwana nga yogera Luganda ng'omwana yogera Luganda nga njogera Luganda waka omwana first born yali akuba Luga flow
serugafulo nali muto nenga tamanyi luzungu nenga kale aba ali confused tata wakomawo nirogera luzungu emisana zine njogera Oluganda omwana nga tayogera naweza emyaka 3 nga tayogera nibanga bamutwale mu nursery abene ne banne abato ngobala kufuna musajja ategeera ne mutwala mu nursery afune abene banne abato bamutayira kwatirako bambi tankwatirako baana bayi baana be taba tankwatiddeko abakola mirimu jingo nga tata w'abaana tankwatira tukwaniriza ku Kasirye Breeders Emitiana wogenda okusanga ennunda y'ente eri ku mulembe n'omutindo omulungi ente zaffe enteeketeeke era nga za lulyo omuzungu zayita pedigree mu bika ebyenjawulo omuli Flick View, Holstein, Friesian, iShare wamu ne Jersey breed ezigenda okuwa amata okutuuka ku liita 36 ne liita 46 jangu ku faamu yaffe oyiga okulunda ente z'amata osobola okwenogera ku nsimbi bw'ogula ente zaffe z'amata ng'era oyize n'okuzirunda ky'oteekamu ky'ofuna tukubire ku noti 7556 osobola n'okutugoberera ku YouTube oba TikTok n'osobola okumanya ku byonna ebikwata ku kulunda ente z'amata. no abakwatiddeko Jojo ngakwatira kani alani omwana owo toba tonkwatiddeko omuntu yekka asobola okunkwatira ku mwana nga siye muzadde we alani bwe tuba tulina omwana babiri buvunaanyizibwa bwaffe equally tonkwatirako bwe ngamba nti gundi ngenze wano oba tonkwatiddeeko baana bo omuntu kwesa okugamba nti gwona nyambyeko ku babysittinga nga maybe muganda wange mukwano gwange be bankwatiddeko naye kwe taata w'omwana oba tonkwatiddeeko mwana wo oba otosuubira nagenda okuba naye it's between the two of us fe abamuvunaanyizibwako tate gundi yakwatidde ku mwana tankwatidde ku mwana naye wuwe Gotobiruya nga abakyala bagamba abana-Uganda bagamba bambiza omwami gwe nafuna mutuufu ambabysittingirako omwana babysitting si kigambo kya muzadde babysitting kigambo ng'omutazaala mwana you can't babysit your own child kati alani bw'osigalaza mutabani wo babysitting mutabani wo babysitting ng'osigaza mwana wa muganda wo brother wange agenze wano wansigala babysitting mutabani wa muwala we sha mutujeko ekyejo namwe abazalira ku Bulaya bambi mulina obuzibu bambi tewali buzibu system ogimanyira you get there you learn you adapt but then kankule Bulaya alina the persona gwakuteekamu nti nze Bulaya singa bwe mala alinamu ekyejo kyanzigwamu there is a way Bulaya bwatutereeza n'omunafu alina ekyejo akyuka that's why it's important buli muntu agendeko Bulaya you don't know oba tokimanyi nti n'olina ekyejo paka ng'otambudde era si wa buli muntu era ffe abagenzeewo ne tukikuba mututye because Bulaya si wa buli muntu si wa buli muntu noti nze waliwo abantu abaganya okugenda Bulaya nga mbula omugamba gwe sigala tojja bisuubula sigala bw'oba toli mukozi bireke bw'oba oyagala ebintu by'amangu bireke bw'oba toli muntu agenda okugoberera amateeka please bireke sigira the people nga tagenda kugoberera amateeka alinamu emputuputu gwe bireke ogenda kugwa in trouble ate eri amateeka you get yourself in trouble togenda kuwanguzi bino ebya Uganda nti no you bribe your way gundi omweyo kasente eri tebiriyo tuba abantu ne business bazitya bakimanyi tebasobola kukuba makoona teri koona everything you have to do it by the book so oba toli mukozi toli mugumiikiriza Bulaya alimu obugumiikiriza bungi oba tosobola kugumiikiriza kuba ku Bulaya just nofuna obutuuze butwala myaka kati oba toli mugumiikiriza togenda bimalako ne relationships ze Bulaya oba tosobola kumalako ofuna omuntu ng'akunyiiza bakaseera munyaya akunyiizanyiiza omuko wakajukira kati ffe tetulaba abantu bangi so kyangu okukoowa omuntu kati alani mbeera limu amiteera nze nange ne mukoowa nenagendera ku TikTok okutenyumya n'abantu abalala mukooye ate wali wita musiiba mu nnyumba n'okoowa omuntu sigwakolera mu nnyumba wano bwe natuuka nga ne bakola ka patent nno enkoko yabiise eggi bakuze manya abazungu bakola pate embwa yazadde nga ka patent nja kagendako njagala kufuluma nnyumba ne bangamba ka pate akekiseero nyambala
Why going? Goldfish party. What is a goldfish party? Ono fish ba mu aquarium. Bayiza okuleeta obupene babukolera party. Ba neighbor. Welcome home. Ba neighbor. Omuntu yenna nze kanga nawula natuuka nga ne bapate yakamyo yamba kapa anjagala fuluma nyumba tagenda bulayo otuuka ng'oganye kaka ne bakuyita ku bintu ebitategeera kyo abambi abayimbi bwe bajja bafuluma balina ofuluma nga n'omuntu gosiba naye awako omukuuwa era covid bwe basibira abantu mu nyumba bali beekoowadde abantu bayomba ne bawukana abasajja bakuba abakazi kazi bakuba abasajja abantu babeekoowadde ate wanyumizaako ku covid namwe babasibira mu nju namwe ali waka neze njukaze nyumba yange nnene sounds fine naye nali nkola I was busy nkola live videos jukaze already naina business ngeri online neze nali nkola nenga abantu bali abantu abeekoowa babonabona n'abantu bawawaka olaba munno n'omukoowa atulaba ati abantu bagamba obufumbo bw'abazungu buzibwe katula kati Alani tuli wano tuli mu Luganda tetwogeddeko na kigambo kya luzungu tuli mu flowing kyomoyo oyogera oluzungu ne lukutama oyogera oluzungu ne lukutama olimba nga twagala okwogera oluzungu bw'olifumbira omuntu nga lulimi lukka lwayogera ojja kwogera oluzungu n'ebisoko biyiye oluzungu lujja kutama lujja kutama kati nyinza okulaba katulaba bino byenga betunyumya nyinza okulaba kajjoko ku TikTok nenkakulaga oba n'okampeeza netusekaye kati nsaa kulaba kintu nekiraga mwami Teera tabitegeera ng'okamunyumiza tekavaayo amanyi okubuuza why laughing anda wali nga nseka era yangamba gwokola live essaawa 2 oba oyogera biki njuka abazungu tebamanyi bintu byakwogera for long baba ne script bawe bili script yakubuuza atya mbere ku live essaawa 2-3 nagamba mwogera biki byamulema agana naye bakayaneesonyiwa mukusooka nga kimubazalinga simanyi saamubuuza naye ye akimanyi ffe tuleekana njoka ffe abaddugavu tuseka ne tugwa ne wansi tukuba obukule n'okyaza banno ne mukuba enduulu mu nnyumba kwakwaka nebitama abagenyi bakyala tebasiibula abazungu bibatama tebaagala bagenyi kyala ssaawa 2 genda ewammwe tebaagala muntu n'abeerawo gwaze ssaawa 6 saa 12 okyaliwo waki tugenda ne bwe bappa tebaagala mukole pate essaawa 2-3 mugende asigazeeko famire ye just nebokine mugende mwedimu mugende kati obufumbo bw'abazungu si bwamu nziza kako oluzungu ekanyumba oyogera oluzungu n'owulya nga lukutamye abazungu bwantama kati olaba abafuna abafalansa nga bali France abo balina mu kibonerezo ky'amaanyi funye omugermani nankibonerezo otuuka era otuuka ng'olina ofunayo banno babiri baki abannayuganda banno esekeza mumisinga okwogera ku luganda sirumisinga you just want to communicate because it's a mother tongue nze kati nze ndoga ze nina following nene ku social media nja kuteekako live njogere naye ate jojo gwate community yo najjayo gy'obeera nze ni mbazungu nnyo eri community yo bannanga andalamu eri n'omuntu bakulingiza mu ddirisa nga oliyingidde mu community ne balabirawo nti oli mupya oli n'alingiza n'omulala teri alingiza nawe nabalaba mu kavidiyo kabakwata wano video nina no video kankulage teri alingiza kankulage video. It's because you came with your camera as well and go recording and they were like cartoon you can say muddugavu ku street and take him Alan Cruise in London with Jojo okatina ate nali oli ogambedi ewanga waka nga tuvuga nga tuyingira gundi ya mweyo gundi newe Alan enyumba zonna nene nyumba kye yakulingiza nabala madirisa tewali na muntu zeba neba bange sibamanyi ekanze maloba no Alan neba neba bange sibamanyi go tufaayo Jojo kekanuka video ka Mwami Teera kama Mwami Teera ngali gumite Mwami Teera ina blonde hair brown light brown bwazile kazigwa bwe zitasosa papa zizo nyimpi ziri short waist niwafuna omungereza omulungi ndwawo nnyo okulaba abangereza abalungi abasajja. Are you serious? What makes you think abangereza babi? Si babi ngambi abasajja kind of muli mutuufu awo nange bansobera abangereza abasajja tebakikuba nnyo oli mutuufu nange bansobera era gwe wakwatibwa omukisa mukisa ki nze yamulonda mukwano yadde gwe wamulonda yali kuganye gangana atya nze nganika wamwesibako samwesibako
Alanize nganika. Nno nawe Jojo bannange ogyewulira bulala. Nnyo. Bana gomanyi oli wakabi gwasinga. Ndi wakabi. Alanize nganika. Laba omuntu gwogaana. Nga bw'ova kunze ogenda kuwaani. Ye yafuna omukisa, senze yafuna omukisa, ye yafuna omukisa. Ani yasanga munne? Ani yasanga munne? Twesanga nnyo omukisa guli ku sayidi ye. Alanize omusajja alina anfuna aba wa mukisa. Ani asooka okweyogereza ku munne? Kati nze nkulabikira nga asooka okweyogereza ku muntu. Look at me now. Come on. Nga noonya ki? Naye abalabi bange bannange ono omuwala agyewulira bannange. Alan, seriously, omusajja yenna anfuna aba n'omukisa. Yeah, they are the blessed ones. They are lucky to have me. Buli muntu yenna. Era Alan, naawe you're lucky to have me. Ogenda kigaana? I'm lucky to have you as my friend. Yeah, nze omuntu yenna gwe nnina cause nkubulira ebirungi ebindiko oba tobimanyi. Mbulira ebirungi ebikuliko. Kati ekisookebwako ekiri obvious ndi mulungi. I'm beautiful. Stop looking like that. Ekyokubiri ekyo kiri obvious, right? Ebintu abasajja bye banoonya mu bawala mbirina. Nga ki? Amagezi. Kale obulungi obviously. Amagezi. Obukozi. Ate ndi mukkakkamu ndi homuli. Alani, you've seen me nga ndi ne mwami Taylor. Wala musa daddy, otuna bagandi naye. Oyina by'oyagala. Njagala ki? Just bankuza. Era londikolera eno. Honestly, era londikolera eno ze bankuza. No why? Ne bwala obufaake waka. Nola n'abaana bange balina empisa. N'abaana bange balina empisa. Olowooza okulaba omwana talina mpisa ogira ku maama. Era waba akomyewo nakulaba omubuuza bakoyo kacaayi. Nina empisa, I'm okay. I treat him like mutata w'abaana mwami wa waka. I live him to King. King w'omu nyumba. I'm the queen. Aren't you a king? Are you okay? You can take the title if you want. Nesirina buzibu but so yeah. Ate nze simenya. Nze neerabirira. Ati bayi kati ndi kapa. Ndi kapa. Oli kapa? What do you mean? Kati abantu tulina mu type bbiri, waliwo embwa ne kapa. Kati abantu nga ba dog. Omanyi nga bulaba embwa. Embwa eri obedient, ogitraininga n'ogituulaawo eri submissive, n'ogigamba sit and it sits. N'ebeerawo ng'ekuliiza okomewo n'ogiriisa. Naye ate kapa ya njawulo. Kapa tebagitraininga, kapa egenda yeeyiggire naye ejja kukomawo. Byombi bibeera bisolo bya waka naye tebabikwata kyekimu. Okitegeera? Kati nze ndi kapa. Nze ndiko omulinja awaka njagala kubeerawo nesaagala ate tosobola kunteeka ku lujegere nti onkuumirawo ng'embwa. Njagala neeyiggire neekolere nkomewo awaka. Nawe nkuleetere ku kyenjize. So me amekati. Immediately n'omwami wakukkiriza okukola. Tanzikiriza kukola. Ala nebityo birekera obyogera nti gundi yakukkiriza okukola. What is that? Buli muntu omukulu alina okukola. Teweetaaga permission okukola. It is a must. Alani ebyo bintu oyina mindset z'abasajja abafirika. Stop it. Z'abasajja abafirika. Bakola batya? Nti omwami akukkiriza okukola. Like you need permission. Every grown up, every adult has to have the ability to look after themselves. Eryo tteeka lya kukula. Buli muntu bw'okula n'ova bw'oba toli mulema, toli mwana muto, toli kisolo. Kubanga ebisolo byo bibeerawo nga birinda babiriise, isn't it? N'omwana omuto abeerawo ng'alinda bamuliise. N'omuntu ateesobola ng'aliko obulemu wakuyamba. Si kiko kiri? Naye omuntu ng'otegeera bulungi oli fine, you must be in position okwerabirira. Yes, eroteeka. So tekiriko nti gundi yakukkiriza okukola. Era nze sikkiriza nti n'omwana yenna ddala abaana abawala alina kubeerawo nga ali ku musajja. Ekyo kintu sikyagala, sikikkiriza. Girls have to have the ability okwebeezaawo with or without a man. Teeka. Yeah. Bw'ofuna omusajja ng'aziina n'agamba okay gwe sooka otubeerako awaka nga bw'olabirira abaana batobeerawo permanently.
omwana bw'atandika okukola kibi kigenda okole. Gotulaba nko bakazi bali Bungereza oba abantu abali Bungereza Jojo naye ng'oli agamba yaŋŋamba tuula nkole ekikyoko ng'omwami alina omulimu anti ngabo oyo dogo personality dogo oba dogo kati nze ndi kapandi. When people have a dog personality bali submissive bali obedient bali aba bagoberera amateeka ng'embwa kati ffe bakati tetusobola. Nyatolaba dogo ne dogo combination imbi ne dogo ne cat combination nungi. Dogo ne dogo combination ate category cat mamitera dogo mukakamu bambi nze cat kale buli omu abeerawo n'agamba kati effujjo nga kayina effujjo kati oba bannange bambi kalabika kamu naye ate Jojo munaye nze nabalabako bambi you akutegeera nti onali bwati but then you need that difference okukikola mwemba muli bantu bakatola bayi alani sagala muntu alinga nze nyagala okuba kati nze ndi bwenti ndina vibe nyagala omusajja ate sagala omusajja alina vibe nga nze tulina kwa twogera nnyo it's too much so nyagala kati ngola bwotudde ompuliriza interview njiwambye tuka nawe tukwatagana bombera nawe n'otunula n'oganene Jojo bannange kati ate nekyera sagala njagala bya stalina obe nabyo kati nze siri mukakamu njagala omuntu nga mukakamu acomplimenting nze ate nawe mukakamu twaga muntu mukakamu wetagwa omuntu agenda okustanding up okwogerera okukyegera okumotivate okusinga kati goli kamu kati nze bya stalina njagala obe nabyo nawe byotalina mbe nabyo kitegera sagala muntu kati bwemba ndi ABC daga nawe ABC dine tasagala obadde olina ekyokulya kyoteeseteese timabaddabuuza bamunaanya baleeteekulya nedda bano balina emmere yakobaveeko naye bannange Jojo kano wateze katege nti bw'ogira bwoti ng'obabuzaamu ekyokulyawo tuvudde ku restaurant olutisa zipizza kakati otumye omwana mmwe era gyatuyiseemu ekyokulya ekirala alani buli bwojjano sikuliisa naye oyagala tuva wano nga tupinduuse bupinduusi onezijukirako ki Jojo yatuliisa buli bwonsanga sikuwa mmere yogera amazima tuli bulungi naye alani buli bwenkusanga tetulya gwali omitiizeko n'otalya bambi ndya paka kuwulira bubi ate onnimitinga menu ngikyusa nenjiddamu nengikyusa nebwogula buli kimu ekiri ku menu kisooke naye gwe mumakaago ne mumakaago by the way waliyo ebyokulya nze ndi muntu wa mmere so akuba na fridge nga terimu mmere ne wano fridge yange ebamu yogati biki ejjudde emmere fridge yange njagala okulaba ku mmere it's important ennyumba okubaamu emmere njagala nnyo okulaba ku mmere ate njagala nnyo okuliisa abantu kinina ekizibu njagala okuliisa abantu nde lwakumeka lwakusatu tugenda kulya brunch isn't it branch yate ebaya lwakusatu tugenda ku Sunday ongambye ku Sunday tugenda kulya brunch kuze branch biba bitya brunch so brunch is breakfast kati tugenda kwogera oluzungu tuddeko mu luzungu lutono lweninawo ate nogenda ku interview which one nojja ngenda okusaba visa toluzungu lwange mbadde nkyalwetaaga let's practice lujja kuggwamu so brunch is breakfast and lunch so brunch is something like it's too late for breakfast but too early for lunch like sanga tano that's like no so it's anything midday onwards yeah kati mutulawo nga mmere ebayanjawulo kati like that's usually brunches are ku Sunday temukeera ozuuka late ozuuka kusanga 3 nonaaba nowetegeka nemutandika brunch awo ku 6 kati kale ki ekibawo ekipya it's a combination of a breakfast menu and a lunch menu abula mbabuulire tujagenda monona sente no it doesn't matter it's okay tujagenda
nze mpulira bulijjo ebyo ebintu nga babyogera neŋŋamba oba amatoke baba gafumbye batya oba enkoko yaabwe ebeera etya oba bannange ekyayi waabwe oba amata gaabwe gabaamu enniimu naye nga tegafudde oba bannange branchi nobulawanoga for branchi ebranzi branchi gundi branchi kati just saawa ezikyukamu right saawa zokka and also the menu is different kubanga ne ku mikolo the menu is different batuwa watermelon ne batuwa emiyembe you get everything ne chai abeerawo era ku mikolo yeah you're gonna get that as well Alan era Chief Godwin aleeta chai na wamata n'omukalu Alan you're not gonna beat ya ati sibitegeera jojo chanjawulo kye kiba ku branch ku Sunday tugenda ojja kiraba bannanga abali nze munyambe ndabika maalo nedda oge tugenda kati bonna tamukola show ojja kubanyumiza branch isn't it tujja gikola ku Sunday onajja ku Sunday tugende ku branch otali invited branch yaffe ainayo mpira oinayo paper yacho soma you're student osoma biki public relations you need that singa nange nasoma ebyo nesibisobola ne bannange Jojo nze baile Jojo kankubulire oyina ebintu ebyo byontuttemu nga nsose biraba naye oluso bintwala mu neŋŋamba aye bino wantwaleyo mu restaurant eri London eri Milton Keynes simanyi basooka ne bubu ogambye ogenda kulya mbiriizi za mbuzi ate lwaki onsoosa mukundeetera amazzi bontozija ku mazzi bondeetera obucapati bonzija ku bucapati bondeetera obuguli agenda okuleeta embiriizi ng'okuse nakugamba tokutira ku ŋŋaano ng'owepika emigaati nakubuuza tusabye embuzi nenkugamba Alan emmere ate kyeki kibatulesa capati baleeta obucapati buwooma nosooka n'okuba obucapati n'okuba tebannaleeta I warned you nenkugamba Alan tokuta emmere ejja n'osooka obugaatigaati kati Jojo ku Sunday eno you're the first person okuntwala ku branch that's good naye Jojo nensanga branch eyo nga tewali kikyuka era nze nkugamba obimanyi bwe tutuuka eyo nze nkugambirawo Jojo nenkugamba nti mwana waife obiboine n'ebirala ogenda kulya emmere okutuuke ogenda kulya emmere okutuuke oba eno gye tugendako ate osaalika ku mitwalo 15 per person 15 per person so it's okay so wani ya mmere just your experience wait a minute so wani ya mmere ngenda jugula emitwalo 2 no so wani emu you have all the food anti kyembuuza ate ngenda lyankota namba ey'amatooke era essowaani bagenda kusigako akatooke tebagenda you serve yourself ate era nesiigira akatooke nesiigira akaceere nkole bwe nikole era sigenda kubimalawo okay don't worry Jojo emitwalo 2 sente nnyingi ozisa mu ssowaani y'emmere it is the experience katukola bwoti olina kugamba zikwe Jojo tukole bwe tuti kwatako emitwalo 2 n'ekitundu tusooke tulya emmere wali ku papas Alan olya ku papas all the time you need a different experience branch ebyo bya branch ebyo tonkayanya don't worry about the money wachinze kugambi this is the problem with you when I took you shopping when I okubala sente ekifi kimwe ekyenkoko kandindako ettooke omuceere enkoko n'ennyama mbiguze emitwalo 2 ne kawo ne supu n'ensujju ne jjuuni and who says you're going to be having that alagamba ogenda kulya nsujju ku branch what tebanga buffe bwe bityo byonna byoyogedde ebyo nsujju no you're going to be having sushi you're going to be having chicken lollipop kati esobola mulya ojja muyiga but you're going to have a variety of food sushi sigundi z'abachina bajapani yes just seafood with rolled rice and seafood ojja muyiga obugundi waliwo buno obugundi obanga amagongolo Alan prawns obanga amagongolo sibulya obwo Alan this is the problem with you njagala kujja mu bintu bino ne tuwulira relax okay
tugenda ku branch nantulagana tetugenda kulagana siria obundi no teri agenda kukaka there is kat Alan tugenda kuyingira ngemmere yo wecho nkayanya tugenda ku Sunday am I dealing with you ane jangu nguyambadde bulungi tugenda kwambala buti njenga nyambadde you're gonna kwa branch wear linda kwa branch wear mwambala kikanzu ku branch mwambala ki you gotta be like smart casual nkube kisati kyanga kirimu ebimuli smart casual yeah something like relax nkube gundi yandetedde ekipale kyange kire nini yandetedde kyale nini linen oba linen yeah linen yeah if you got something nice jigolole bulungi just be smart casual kati nkube mwana ekisati munda mali nkita amapesa no mberenga dondada nkube kihati kino it's not wrong with you nkube kino kihati kyabana abanya bisiga yeah kati wansi wali nkubeko kinigina what is nigina what is nigina Crocs no you're not dressing like that no ate wansi mba nakusula kochi why would you wear Crocs outside the house wait a minute kale nkubeko ki umoja umoja what's that Jojo totandika bintu tomanyi umoja Buswahili yes ndumanyi tomanyi ngato je bayita umoja tomanyi sapatu za umoja like sandals why would you wear sandals to brunch onga biba freestyle no I said smart casual kati wansi kubako biki oh god you just go to Google otekemu brunch wear it's too much work totandika munnange must too much work onu okusomesa is not easy nkujja yo ne tokkiriza tademu branch wear bize bino kanabe chiga no that's not the spelling of branch kati kwato wandike jeez it's a U not a leta kai tukyuse BRU ayi baba nzojja kunneekulira mulago branch wear for women for men yeah go to images kind of images you see beba tebambala ku branch ana Jojo keteira you see naye buno sijja bwambala buno no just look at the other images wachi katole osigadde kuoyo omulabi this ejo olabi research jogambye limu ebimuli kati akagattako kalabe sikekana kange kenyambadde kamo kasini sakugambye kati ezo nva nazo wano kweno sijirina nze mo kasini atoyina kwambala eyo just the style nabadde mbikugamba nga tobitegeera kati ndozula babaana bonna bambadde banyumi images nga ziweddeyo but you see the style ogiraba smart casual kati obitegeedde teka wansi essimu tugende maaso bwe tuba tulina okuyingira nezana ezengoyo zina nja kulaba kati bwe manfuluma bampaki olwo mazo bawe ekyabiri kyange bamaze kimpaamu emmere bwe mba nonfuluma nga mmaze bampaki oyagala ekirabo lindako nkwabiri gange nyingire ndi akatogo simanyi biki male nfulume bwentyo you've had your experience choka oyagala kyawaji ngenda tegeka branch ku papas ogenda kuleetaani ogenda kuleetaani wa ku papas ngenda tegeka olaba gwe wennyini otidde ozabano tebatye okola ki ngenda bagamba branch ati papas meka njiteke ku kyetaano toyitawo branch erina kuba emitwalo nga 10 simmere ya bulijjo gye mulya okay no let's do this I want you to come first make sure you're in your branch wear right then we go then you have the experience then you see if you can copy that experience for papas tuli ku branch egwa sameka 10 ebigwa mangu we bityo ngabirigwa weddeyo ati tell loud music teri bayimbi no
wastage of money. No. Let me come and I see. Nze binanyuma nja kugamba binyumye newe ndaba ngo spending anyo kakati. Sikena spending anyo, we spend the money we pay includes everything, drinks, everything. Omwenga gonna boyagala, drinks onazo oyagala, byonna biri kweyo gundi. You can drink as much as you want. So umanya glasses of wine tano they will just bitakusibanga bandetira wine. Bosimuka. Gwamani, wo gusasulidde. Kati bosimuka. Era branch abantu batamirira yo ku branch. Banywa prosecco ku macha nyonyonyo. Ndibona kulya mmere. Jojo tonya nyo mwenge simanyi we nakuza ku Sheraton. Nze. I have a driver. Tugenda and driver. Simanyi nyo mwenge. Nina driver ya. Tugenda ku branch ate munange. Ne oja byagala. You like it. It's a good experience, eh? Tatubikolanga konze mbikola na bimanyira. Buli Sunday kola branch. Okujikolera. Munjuyo. Koze Latitude, Serena, Sheraton. Olunaka fawo bakaitaje kena sembo kenda konkera bidde. Fontis Nicola branch enungi. Ozimanyi. Nzikola. Anti fano obubalamu awo. So nabyo balabalamu ekyo ekyabiri. Zizalika 10-15 abiri. Where is it? Kale. Banaye tugenda kulya branch. Ku Sunday tugenda kulya branch. Ono balaga ku branch. Oja balaga ku branch. Ngenda balaga nga tulya branch. Nga tunywa branch. Tetumunywa. Nyakalo, I want you to experience it at least. Tugenda genda mkwano. Bono damo kusanga abantu nga banyumya branch nga nawo bitegeera. Ere bati byenywa njabuga byemunyumya bireke. Nzembira babana nga babitekategeka. Abasire queen n'abantu baagala kubeera nnyo mu butaala awo. Not really. Ejja ngeno kutwala wasirifu. Ntu abasire queen. Ate jukira gwe tova ku mulembe. Woman of all generations. Ate gwe tokaddu olinga generations. Jenge no kutwala. Omanyi kali ka film ka generation ke twalabanga. Je nkutwala tugenda sangayo baana obuluuza. Tugenda basangayo. Nda sangayo baana ki? You see. Class. Bantu bakuluya. Okay. Tugenda kubayo like 20 people. Tugenda kubayo bantu banji kale exclusive. Like 20? Oh my God. We are going to enjoy seeing you. Oluwoza njogenda kubira wali ngolinga ali mu kigundi mu kidangano. Kagenda kubaka abantu batono. Bayina ku sente. Kyekugambe. Kale exclusive era nino kabookinga mangu. Mwakategese? Kabeerawo ba anti mu group mwendi batuweereza. Rose mwali. Ne tumutwali. Tumwitiya. Rose Newmans. Muyite Rose. Ani mukwano gwo mulago entegero obulungi. Anko timu mwali. Bwana bayagala ajja kujja. Anko timu. Tujja kula ka table like table. Agenda tukuba ebifaananyi ebirungi. Ani. Kalo kitonzikiza nezijana hoga natukuba ebifaananyi. Ani. Hogani. Nja kulaba. Njagala omuntu anakwata mu video obulungi. Kuliko numbers. Ezo kuba balina numbers zaabwe. Nga nsonga I can only have 4 people at the table. Balimba nabo. I'll check. Yeah, what might you check? If I can have a table for 6, I'll book. Because nze nayo twetaaga omuntu atukwata bu video, tukwata ebifaananyi. Bwondaga nti ono shoshi, ono shisha, ono fo shishishi, ono biche ebiwe ebitebe biri mu shishi yonna. Ne pastor ino muyiga. Pasta? Yeah. Pasta biba biki? Siga macaroni. No, that's a type of pasta. Ala nine bitu bingi lokusomeza ogenda kummenya alani. Ani natuuka eyo bangamba pasta ngaze manyi sirira bangako. Ngenda okulaba pasta gwe bagamba ate nga mumanyi. Yeah, but so pasta limwe bika there's spaghetti, there's macaroni, there's fusilli, there's penne, rigatoni. Rigatoni? Rigatoni. Rigatoni. Rigatoni abamu kibijanjalo. Just cut shape za pasta gemanya. Spaghetti muwanvu. Oyo pasta. Yena pasta. But amanya gava ku shape. Kati wano gomusingo kuna mulya spaghetti. Then macaroni kaba ne si. Kaba katono we kati. Gega macaroni ga si. Mwita macaroni. Antu tuina macaroni ga si. Tuina obubaawo. Ago what is obubaawo? Obuti. I go buti like this
Slim and tall. That is spaghetti. Kale gano gebatundisa agoba agasi. That's macaroni. Macaroni. Kwetwajja nkiga macaroni. That's macaroni. Kwata wano. Kati era ogenda ali yambamba macaroni. Kati macaroni. Kati macaroni. Era bamba mukora there's macaroni cheese. Awomera munyo cheese is the most. Fabuli chimuntu chita macaroni kumbe. Macaroni mulala. Oyo wasi oyo macaroni then omuwanvu spaghetti. Then alimu akatuli waliwo aninga ka tube akampi. Oyo penne. Oyo penne. Penne. Then aninga bwati fusili. Ali zigzaga. Aninga si zigzaga ali akola mu kagundi bwe katinga ka AC ne yo katoyo fusili. Then waliwo aninga bi tube ebinene nga chi tube kinene bakiteka mu mixed mint rigatoni. Then waliwo ali flat bwati lasagna. Negwe ngoyo wetaaga okuntwala mu bife. Nja kutwala nisimanyo bono oyiga ogambye erinnya byonna tumusaminga ngani pasta. You know, we're going to buy some pasta. What pasta do you want? We're not managing. Ogamba can have some spaghetti, rigatoni, fusilli, penne. Walwa inanebo riboni. Anja kukubiranga. Ngawina kula pasta omutwala wa. Kula gomanyi. Nkukubira ne nkugamba waigana amawava gobaawo ngalidde nnyo. Neba ngambi wano pasta nsabani ngagwa ngamba macaroni. Try lasagna. Lasagna is nice. Lasagna ongambe yabatya? Lasagna is like a sheet. Aba munene bwati. Mulungi. Bamufumbisa lasagna dishes. Tumuteka mukuno tako tomato sauce ni cream, cheese, you know, baking. Lasagna you work baking. Okay. So tugenda kulya pasta. Tugenda kunywa ki? Kulya ki ekirala ekiriyo? Buli obusanyo bosijja buli obugundi wa seafood wabita batya? Prawns. Izo prawns zirya zanema. Ate squid. What squid? It's seafood era. Wagenda kubayo snail meat? Crocodile meat? I don't know, maybe. It would be nice if there's crocodile. What are they called crocodile? Sina chistaria. What are they called crocodile? Sina chistaria alani. They went traveling. I've had scorpion. I've had pig pennies. Pig penny? Pig pennies. Olagawa. But buli chimunchi dia. Mama ojogedde ko nempulya nkawunya n'owunya. Ate akote kawunya. Omanya kawunya. Sijja kwogera. Jojo kati bakusera batya pig penny nole. Nakali eyo tayira ne kawuma ate. Akachi. Pig pennies. Astaghfirullah. It's really nice. Wakaira ko tomato sauce. No, but it was Bagakwera mu chips. Wakaira ko chips. Kali bali kwatade ko Kali crunch. Ga hot dog. Kali banange Jojo nkubulira. Alani. Oyina okutandika okutambula. You know I've had frog legs. Ate ne frog legs awuma. Sibiri ebyo. No, you try. No, I can't. You have to try. I can't, Jojo. Obuzibu nti kati emputu eno. Emputu yegenda okulemesa okutwayinga ebintu. Emputu ng'enkuziza okutuuka wano. I know, but you're missing out. Jojo, sisobola bbiri ebibambi. Nja kulya amakoloni gange pastala. Nde omuceere n'amatooke n'enkoko n'ennyama. Ne soda. Ne juice. That's boring stuff. You need to try. Nze kati ala let me tell you something. Nze bwe ngenda out sirya bintu byendya waka. Teeka. Bwe ngenda out owulira kino kige sirya bintu byendya waka. Bwe bo omuceere ngulya akasijja gulya. Bwe bo omumonde mbulya akasijja bulya. Because ngenze out to try something else. Twaka tonsanze wali nga ndya biri. Yambira mukapako tebitegereka.
sisobola kula kintu kyensobola kufumba waka ate nga ngenze out ngenda ti out n'endya amatooke navuda waka ngenda endya amatooke mu restaurant yawaka sigalya so kulya muchere matooke bumonde all that stuff that I can eat at home sibiria ate ne bitwe mbanyi kino nalimbididdeko sibira nyagala kula menu ndabeko bye stategira nenga mu baby because that is how you build experiences katoso agwena out n'olya byolya nhenze kale ochitegedde but that is how you learn new jali ya foods. cabbage But cabbage so mulya waka kale bugga tewabetebeeyo bugga eno jakufuata jakubayo bugga why would you have to teri bugga nakati no tebijja kubeerayo ejjobyo maybe spinach kati spinach yasinga ejjobyo wooma oba spinach asinga bugga what is jobyo anyway nyadde kulaga sinange gye nswadde kunnyonnyola mu luzungu the green baliyita mu luzungu bya green liringa nga nate lifaananamu nga doodo liwomalidya kati simanze ejjobyo ndinnyonnyole ntya even the name ejjobyo I am sure n'abaana bangi tebalimanyi balimanyi nga balisanga wa ejjobyo balimanyi nekyakabanamu mwakulira mu byalo mumanyi ebintu gwe tewakulya mu kyalo no wayavulirawa Savwango, I've never been broke. Savwango. Wayavuwalirawa. Wali? Crawling. Wana alongo. Enti wa makanga megaliwa. Eto twasengo kanyole mise. Ekazo. Ye wali wamwe. Gotomanyi kyalo kyamwe gye kiri. Era si kyalo. Wa. Kati okumanya ekyalo kye twakulira mu kyalo. Kale tugane tugwe bakuzikawa. Ane ndi wakocha. Ndi wakocha sebito bisekera bikola. Saa kuba mutaka. Ndi wakocha. Saa kuba mutaka. Ogena makulu batya? Ngena kunjo kye nabikugamba luli. Bagena kocha? Yeah. Evulyo baliwe ku nyanja. Nedda. Tebagera dio no that's so bad. Kati evulyo yange twalagana bagena dikola mu ebintu obukomo empeta ngani agenda zambala. Abana bange. Nawe sokuwa kokopi. Tompa namusige na kwambala. Mukwano umulamirembe. Mukwano umulamirembe. Alani. Abana bagenda kunyambala, bagenda kola pendants, bagwambala wano mu bulago, ko necklaces, bakole mu empeta like this, babenga bazambala. Batambule nsi. Ligenda kuba lingi. Echevu. Mwena mugenda funa kopi. Ate yagenda kufuna mukwano. Muja alani nyakala obenga onina. Weya ku bulago. Mukwano sigenda kubeera nawe. Sigenda kubeera. Bwe babi ebyo kuzika sijja kujja. Gambe tebagenda kunzika ndi wakocha. Bakoche bakusasanye ku nyanja eyo. Otayaye. Saka kutaya I want mu nyambali. Ogende Brazil, ogende Argentina, amazzi gakutambuza paka jola. Nze nasala odda bagenda kunkola mu earrings bichebirana. Wabiwandika? Yeah, nakola de kiramu. Wakiwandika? Nakikola dda nensasulira n'okufa. Jojo sebula abantu be wano. Oluzansa agalani. Alani, next time I meet you, nina kulaga funeral plan yange. Ate I emphasize buli muntu akole funeral plan. Kwanga fena tugenda kufa anyway. Katazu as if you can tegeka obana kuzika osasula kati feri eri bulaya. Osasula nina plan ya Mwamitera nyazala wange ne yangi. Asoka yazika munne. Sigenda kumenya abantu nti bayisaka bo. Nika suwe musajja ate omuwa plan ya mwocha. Ane wakochebwa sikira mmalako sente. Wakochebwa. Gwengani asalawo. Anti aja ye nyini bwetwa yasoko kola plan ye. Namba copy. Nangamba kwata. Sagala mfe utandika kumenya sente zokuzika. Era okusubira okufa kwa bei Alani. Ola you see we are two binyumya wanunga basanga nyo kufa kwa bei. Nemwe nyini yasoko gaba mpamwoche. Ana ndo nasoka kukola gundi ya nyazala wangi. Nayo njina copy ya mama wa Mwamitera. Ne mama je wakuzika yaina kaploti ke. Tata yafadda itwa moja. Yono mwana Jojo. Kati nyazala twagenda nyantwala ni tulonde sanduku. It's a whole day when you go
kapuloti bagenda omuzika yakagula twalonda essanduuku ne tulonda essanduuku no nazo olonda waliwo ezina layina waliwo ezina biki nalonda olukyete ekyekibugenda omuzikamu nakyo kyakindaga oluyimba oluyingiza nga bagenda muzika yabisasulira byonna tujja kugattako maybe mmere ne ka interest katonaawo mweraba Alani obuzibu bwe tulina abafirika emboozi z'okufa tuzitya olaba otidde mweraba bambi mweraba tetuyina ffe tugenda kulinda Yesu ng'akomyewo tajja kudda maama nga bwe yadda ddi esigadde ebbanga ttono kuki Yesu adde Akimegwe. Jesus is soon coming back ne ku church gundi yatugambye ani pastor yatugambye very soon omanyi kigambo very soon kyekitegeeza essaawa yonna akaseera kaweddeyo it's time you repent it's time you started repenting era jojo ogenda kundaba ngani bamalayika tuyimba oyo oli ne malayika oli nange musibe bulungi mweraba